Yes, PROJOURN Media atemotu ye omusumba Bujingo ye yongede ogenda maso nga atemotu abuza Bobi Wine ekibuzo standiye kubisiyaga era ne yongerera ddala omulumba mu bukambwe obw'ekitalo naye nga kino ye aina okukijjukira nti Bobi Wine nakati akyali ku ban ya myaka 10 nga mututagenda Bungereza lwa kulwanyisa bisiyaga ne Museveni essaawa zino gwayogerera alabye ripoti ze ziyawadde na hivi ya mutabuseku Museveni yatandise okwogeza ebirimi ku nsonga z'ebisiyaga era nga bwe nagambye nti buli omu aina okuvaayo asabe mu ddiini yategeera okusobola okwewala ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda kankulekere omusumba Bujingo atimotu owulire ebigambo byeyogedde ene twagale Museveni tugenda mu buze ebibuzwa byebingi Yamanyi wali maliro byanukula Bobi tukubuuza ekibuuzo eki obagira ebisiyaga oba nedda gamba ye oba nedda fau tugende maso today wa Museveni tumubuuza ebibuuzo ebingi atu diverting etulabe tulina emyezi eki eteke eri okubanga liise buli gwo sinka na mugambe saagala bisiyaga wano kukanani no malo sinikira wa manyo nebisi ya gabyo bwe sikutasa abantu bayinza okutta ya okitegedde naye twebaza mukama nti jeno yoweri kaguta Museveni tabyagalira ddala na babi tandika yeba mumanyita byagala kakati ate omutabani jeno muhoozi kaine rugaba ne yavuddeyo tabyagalira ddala bakwanti ate ya jubisi zagan ovoti akubakazi che yayongede ko kanchireke nenga yayongede ke chuno chiri mukajuisi juisi ya chikolimide Muhoozi kaine rugaba yagambe ekisiyaga kibi kibi nyo nagamba bana Uganda abavubuka mu kigane nagamba katona yakola omusajja n'omukazi naye yatestinze ku bintu bingi tewali yo kintu ekiringa omukazi oyo ye Muhoozi mumukubire ko mungaleza ezabantu ezamu kama muzikubire waguru ya abavubuka bangi betaaga okuwulira bavubuka bannabwe boogera ki mukitegedde wamma